Alright, amanya nga bulijjo yenze yekolera mugamba mti abantu bangi mbere batwala etya nkimanyi tebatwala bulungi nnyo olw'ensonga muli wansi w'obufuzi mu kifo ky'okubeera wansi w'obukulembeze nakyemalira atufugisa omukono ogw'ekyuma tatufugira wansi wa ssemateeka atufugira wansi wa famire ye n'ebiruubirirwa bye sooka okuyozaayoza bannansi ba Zambia abafunye obukulembeze obupya nga bava mu bukulembeze bwa Edgar Lungu nga badda mu bukulembeze bwa Hichilema eyawangudde omukulu Edgar Lungu era nga bannaye mbasaba Katonda eyabakyaliddeko naffe mumutuweerezeeko eno atukyalireko tumwetaaga nnyo naffe bakatonda be musinza naffe mubatugambe tutandike ngo bakowola tutandike ngo begayirira ekyamagere ekyatuuse mu nsi yamu naffe kituukeko mu nsi yaffe olunaku olwaleero njagala okuteeka eminzaani wakati wa demokulaasi ali mu ggwanga lya Zambia n'ali mu nsi ya Uganda olaba oba bibalansinga oba bw'obigattagattamu nga ddala bigatta ffenna tukimanyi nti mu Uganda waliwo ekintu kye tuyita ebitongole ebitongole ebyo bwewaawo biba byagunjibwawo gavumenti naye ate biba bitambulira wansi wa ssemateeka ng'era ababikulembera balina obuyinza obw'enkomeredde okwogera ku nsonga oba okusalawo ekituufu kyekibituumya ebitongole olwaleero mu Uganda tetulina kintu kitongole kubanga ekitongole kiva mu kigambo ky'Oluganda ekitegeeza okwetengerera mu ndaga eyo institution yonna mu Uganda eyetengeredde akakiiko k'ebyokulonda nakyo kitongole kiri awo era kitwalirowoozezza nti kyetengeredde weewaawo kiba wansi wa gavumenti naye tekiba wansi wa mukulembeze wa ggwanga era tukimanyi nti mu biseera by'okulonda akulira akakiiko k'ebyokulonda ye yalibadde boss kuba asobola okugamba ta Museveni togenda leero jjinja olw'ensonga bw'eti ne bw'eti aba n'obuyinza bunene nnyo n'okusinga Museveni oba omukulembeze w'eggwanga wano mu Uganda weguli abaffe mwami Yoweri Kaguta Museveni talina kitongole kyawa kitiibwa buli kitongole yaalina okukitegeerera era ojja kwesanga ng'okakiiko k'ebyokulonda wano mu Uganda n'abakakulira ogwo gwe mulimu ogukyasinze okubeera omuzibu ogenda okulangirira ebivudde mu kulonda nga passport yo abasajja bagiwambye nga ne famire yo eri mu balakisemu geza okole ekyobusiru still nga kyagamba nti ekyo kitongole yenyumiriza mu kubanga yakalondebwa emirundi ng'etaano 9 mu 6 biri gumu biri mukaaga biri 11 kumi na mukaaga biri abiri mu gumu mirundi mukaaga yejagamba gye yakalondebwa but the fact that mwami Yoweri Kaguta Museveni bwaba yalondebwa yakalondebwa omulundi gumu wagwa 9 mu 6 wakati wa kaluluke ne siimu ogerere taddanga mu kulondebwa munna Uganda yenna takuva kuulwa njagala okuba akafaananyi ng'omukulu byabakama we Zambia yabaddewo eno Uganda ddala ddala yaliyimiridde ku magulu g'abiri n'agamba nti Edgar Lungu owanguddwa wano mu Uganda abasajja bakuba kasimu ndi kati bagambe ebivudde mu kulonda biyimiridde biti ebivudde embalala biri bwe biti oba obululu buli bwe buti Museveni alina pasenti bweti Bobi alina pasenti bweti olw'ensonga mu Uganda tetulina kitongole mu Uganda tuyina omuntu omu ye yeetoloolerako ebintu byonna mu ggwanga okuva ku siga ettamuzi ku bitongole by'ebyokwerinda ne kakiiko k'ebyokulonda n'ebitongole byonna ebirala kambawo ekyokulabirako ku siga ettamuzi nze nsibiddwako emirundi egiwera mwami Museveni ansibye emirundi egiwera olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu ekyo mwenna nkakasa mukikola ki mukimanyi naye obeera ku kkooti kuba baateranga tutwala ku ya Buganda Road emirundi gyonna egisinga gye bakansiba ng'akasimu kava abavu abongereyo bagira basulayo ennaku bwezi tibajja kudda mu kkooti bweruti waliwo n'olulala lwe baatusibira ennaggalama akasimu kajja abo balinde tobata paka ng'ameefuga gawedde
kwa batu siba tugenda mmefuga gabiri kumina muenda. Wabula kasimu kava mu State House, abutobata. Uja kubata, na mmefuga gawende. Nenga still, na bebi okweli ndabaga hatuine chitongole. Chitongole mochecho. Abe sige damuzi muli nebi muli chitongole. Mutegera mwe definition ye chigambo chitongole. Oba mwaso mu Luganda okumanya nti ekitongole kiva mu kigambo okwetengerera eky'Oluganda. Lwaki mulimba abantu nti tuyina ebitongole? Ng'ate mwenna mukimanyi nti eggwanga lilo tetingira ku muntu omu ye kamala byonna. Ye ssaabalamuzi, ye ssaabapoliisi, ye ssaabamagye, ye mwogezi w'amagye, ye buli kimu. Echabade Zambia. Bade njagala abakulu abatwala akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga. Mubere bavumu ekimala. Enseri basomako. Kubanga naffe bino bye twogera olwaleero. Bituteeka mu buzibu. Naye twagamba katufuuke saddaaka eritereza Uganda. Abaana baffe n'abazzukulu. Gye balinyumirwa. Nga Lutamaguzi bwe yafuuka saddaaka n'akweka mwami Museveni n'atuuka okuttibwa abajaasi b'obote. Abali bakulirwa omukulu oyita ojoko. Nagamba kanfuke saddaka inateriza Uganda. Kankweke mwami Yoweri Kaguta Museveni wekuba kufamfe. Wewawo musayi gwe gwayikira bwerere. Naye ate mwayiga mu kiite mwina mucha kusoma mu kikolwa kye. Nti osobola okuba omuvumu ku future y'abaana bo. Kuba naffe abatalina bwe tuli twafuuka abavumu ku lwa Uganda ennungi gye twetaaga. Mmwe lwaki temukozesa ku buvumu ne mukopa ku techniques byabakama we Zambia ziyakozesesa okulangirira nti Edgar Lungu owanguddwa. Fernand Mbagambi mu biseera by'okulonda Electoral Commission oba chairman we Electoral Commission ye yali badde boss asobola okugamba nti Museveni wano togendawo n'amuwuliriza kubanga yabate sete so kulonda na ganti jinja wano togenda kukolerawo aba NUP kugundi yabwe walagawe bayino kukolera abaye Simon byabakama we Uganda ino buvumu bwo atenga nayo ruso nenya wabwerere kubanga tugenda okuyingira mu kalulu nga famile ye eri mu barracks ne passport ye baji mujeko nga sawa yonna chayogera chonna kimuteeka mu buzibu bati era nabagambye mufuke ko saddaka. Yesu ye saddaka olw'ebibi byaffe. Mwerwaki temufuuka ba Yesu be Uganda nammwe ne mwe saddaka for a better Uganda. Muyigo kopa. Ebirungi mubikoppe waddenga mwe mukoppa bibi. Muyigo kopa. Butewe bajja nakyemalira mu buyinza. Muyigo okwefuula saddaka. Kulwebiseera by'abaana bammwe by'emmaaso. Kikugasa ki omusajja okuteera akawumbi ku mmeeza n'obutabalika n'akugamba bonnangirira wadde siwangudde ngenda kukukolera kino naye nga tokimanyidde ddala bulungi nti abaana bo tebalina future ngamba ggwe akulira akakiiko k'ebyokulonda mu Uganda Simon byabakama oba aliddawo. Muyigo kopa ku techniques abasajja abose bakozesa okukyusa obukulembeze bw'omuntu afuga abantu obumbola. Olwaleero mu Uganda buli ayogera kafuuka mubi era bw'otunuulira gana agayimbi agagenda galeebeeta mu kifo ky'okudda ku saidi y'abanna Uganda ogeewuunya nga waliwo abayimbi ababa artist abaali saddaka ku lwa Uganda eyali badde yeeyagaza. Mwena mukimanyi nti eyali artistic director yasooka ku National Theatre omukulu Byron Kawadwa yawandiika omuzannyo gwe bayita Amaka ga Wankoko Idi Amin n'amuvuba. Mwena mukimanyi nti omukulu jajja w'abayimbi Christopher Sebadduka na gavumenti y'Obote esooka emaze okugenda wazzeewo ya Amin yakuba akayimba akavuma gavumenti y'Obote bwawaana ya Amin. Obote tuwe yajja n'amuyigga bubi nnyo omusajja n'atuuka n'okwebikako alwanirira future y'abanna Uganda ayagala banna Uganda babe bulungi
akozeseze kitone kye okututwala mu Uganda ye kitanga. Mu Uganda muyimbi gwo okozeki. We wawa yogerako abamubi. Fena tukimanyi nti n'enfa ya Hamani Basudde eizo kuba teyali nacho defi. Kino mubadde temukimanyi abasinga. Hamani Basudde mu 1993 yakola oluyimba. Lwe bayita Bus Dunia. Ne bamutuusa mu buli kitongole kya byakwerinda nnyonnyole kye yayimbyeko. Namugamba bw'otannyonnyola kye wayimbyeko ekinaava mu ye ebiraka ojja kiwulira. Bano abasajja babayita musango gwa bijanjaalo. Obirya misana ne bidda ekiro. Oluyimba lwe yakola mu 1993 yafa mu 1997 na 11 ogw'omukaaga. Naye abaffe wetoyina mu feeling nti Akabenje Basudde mu yafiira kakyayinza okuba nga tekayina njawulo yadde n'akatono n'Akabenje kafumbe mukasa mu yafiira. Toyina kirowoozo ekyo muganda wange oba mwannyinaze. So abasajja baakozesa ebitone byabwe okutukubira tochi mu ttano okutulaga ebiriyo. Naye bano be twasigazaawo tekuli n'ayinza kujja kukola luyimba nti bannange tukolenga Zambia obuyinza bukyuke mu ddembe. Enkyukakyuka zibeewo nga za ddembe tezikimanye zino ennyolya zaffe nti amaloboozi gaazo g'amaanyi nnyo n'okusinga emmundu za mwami Museveni oba muyite kizepa oba muyite nnakyemalira tezikimanye. Naye ng'ekisinga obukulu nnyongera okuyozaayoza abantu b'e Zambia era nga bwe neebaza omukulembeze wa Zambia weewaawo tamanyi lulimi lw'enjogera. Omukulu Edi Galungu agenda okuva mu buyinza essaawa yonna weebale kwolesa demokulasi weebale kulaga nsi tatilisti mu Africa wakyaliyo ensi ezirina demokulasi wakyaliyo ensi oba abakulembeze abaleka abakulu b'ebyokulonda ne beetengerera ne bayimirira ku kigambo kyabwe ne boogera eddoboozi lya bannansi kye lyogedde. Bw'olangirira nti Bobi Wine awangudde ekyo bw'okozeseza eddoboozi lya bannansi kuba kye baalonze era kye baayogedde nti twagala change. But here in Uganda abakulu abakulira obukiiko bw'ebyokulonda teboogera bannansi kye boogedde, boogera Museveni kyayogedde. Museveni ye government, Museveni ge masiga agakola government, Museveni ge masiga okutudde buli kitongole. Era y'ensonga lwaki Uganda jasanga obuzibu okuddamu zimba obupya. Olw'ensonga tukulidde mu mulembe omuli gw'enguzi, tukulidde mu mulembe omutemu, tukulidde mu mulembe ogutulima nti tulina freedom of speech naye ng'ate tetugirina. Tukulidde mulembe omunaku ogutalina kantu mu nsawo. Tukulidde wansi w'omukulembeza asobola okujja kaka kaddenga avungisa ssente n'akuga ngenda kuwa munnusu kasanvu. Gwe gw'omulembe mwe tukulidde abanja bampita yeekolera teweerabira ku subscribinga ku YouTube channel gye bayita yeekolera official n'okusharinga ku linki ne banno.